Wayo district mpya zatandika nga lumu July. Bwe zitandika olutandika etteeka litugamba nti bwe ziba zitandise olwo omulimu gwazo guba gutandise. N'olwekyo tuba tulina oba bachairmen kubanga bakansalazi bo webali tuwa abo bokka abalina bakansalazi abasukka mu basatu. District ezo ziri musanvu erenga district bagijye mu Kabong, Karaki district bagijye mu Kabera Maido, Kitagwenda district yavudde mu Kamwenge, Kazo district yavudde mu Kirura, Rampala district yavudde mu Mbarara, Nobongi district yavudde mu Moyo. Kati eje tugenda okulonda ba interim bo benyini ba councillors beberondamu. Tugenda mu kali akalulu akanene. Kalwa kanene kajja kulindako ekiseera naye bwe tumala okuba ba interim basobola okukola ng'akakiiko akajjudde.